Uganda, BYOGERE. Kali, mkutu kwa Uganda, BYOGERE. Yenaje sinzi lukubwa tengo tulawa. Kumidizo subscribing, sharing, commenting. Sakuno kunyiso mkutu kwa Uganda, BYOGERE. Of course, kwa mantuina ya mvuli mbele. Yokola analysis, kugatira kunsonga, kubombolira nsonga. Sakuno kuwe mboze sali za vulijo. Nze kakalaamu the answer. Tuli mtu ndwe mwofisi ya Kalvinkayanja. Abulirwa kubiri tubera naye atumulongole nsonge zikwata kubaganda baffe abawangali amawanga agaba warabu eyo embera ngabweri ekiguddewo kitwagala okwongera okutangazaamu kyowuliriza nayo nolwa abanti olwa bakyogedde ko kingasizaawa yensonga lwakyo tulabanga lwa kubiri tujja abo bitundu bye mutundu eno ku ofisi ye ne tuwayawa ya mwensonga nize tugenda okwata tuongeramu ko naye onako olwa leero naye njagala soka kumusaba soka tubuzeeko tuyoke tusimbule sebo nkwanibiza konyo kumukutu kwa Uganda BYOGERE mwebali kubunyisa mukutu bagu munyisiza fena tukwatira wa mokula bantu gatetafali kuchane ne tuwaye amazima yesebo nebe tuetago kulira kansubira nti muli balulunji abalabi baffe fetubera iwa ne mutundu I know mukulaba babagala okugende bweru batambudde bulunji tebabiddwa kasente kabo nabo bona bayine bizibu ebweru mukulaba nti tubikola ku bantu babereyo nga bakola bekulakulanya yeah. Katunda Ngabama nyati waliwo ayinzo bayamba kwelo. Ate kubwerere. I know. Okuyambi bwaffe bwabwerere. Olita teyefula broker wakati waffe nawe. Na kugamba nti nze kuconnectinga ku Kalvinkayanja agenda kuyambira sente bweziti. Obuyambi bwaffe kasitoba ngoli bweru bobera bwabwerere. Enambe yo omanyi lero nyala tutandike ngozi bawadde enambe zo kubanga tutuka mmase yo ngozi bawadde atira ne balaga ati ne bakusisa bazinsaba ne bafu aya na embassy tamba na simu zo bulikasi ayagalo kututukirira olivweru oli Uganda kozesa WhatsApp bobo olivweru WhatsApp number ya 0775 798 6069 oja kuba tufuna butere bobo ino buzibu bera brief Tebuzi wende na webuti ne webuti. Nobu yambi wende taga webuno. Kampani yantu wala yenu. Baya yantu wala yonu. So mnyambe webuti. Siku likodi inga bilambo. Siku tukutubu ulira kufale watuka mnyumba ya muwala bobu. Debu babu unja tebu tuta kutu. Ataba na abu tuwaba igira. Kakondi walu waka ntukiwa kwa lako. Taimuzi 2, taimuzi 1.5. Nali okaduke misi. Nali okaduke. Weba kanga chanyonyola. So mbele yo, tusagala, tetuagala tuweba ke, nga uchanyonyola. Tuagala nyo kutegera chicho gama. Ne, tubuli debibyo ka. Ebizibu vyo. Ebitugata kwenye minabu ya. Ndibu eru nazaro mwana, na inja gala kuda. Ndibu eru, nindumu mbele wendi tebansa sura. Atele yondo oza, otani kide watufu imade njaga lutani kila. Bwe manjagala okujja wano nsoka kutunulira ku mukutu gwo kubanga nzikiriza nti obo ina abantu bangi bosisinkanya balina ebizibu ebyenjawulo abamu kubo bayinza okubanga tebabira byeri nga basobola bigatirako eno abamu kubo nga basimbula busimbuzi kugenda naye nga bakisobola batuukako mu mbeera bwetyo ndaba omwana amuyita Namayanja ku mukutu gwo ya ku mukutu gwo nga kiraga nti wali wamutandikako ku prosesi ye okutuuka awo Now, omuntu asituka atya n'agenda n'azalira mu ggwanga lino. Ava atya wano n'olubuto n'agenda eri nalo n'azaala. So, Muganda waffe Namayanja, twebaza Katonda nti agenda kudda. Omukyala oyandajanira mu kavidiyo akansindikirwa abantu bangi nnyo. Yali kodinga kavidiyo n'aga Kalvinkayanja munnaye n'obuzibu myaka ebiri kati ndi n'omwana namuzaala naye tebansasula. Tebanzikiriza kuddaka akasente ko no muwarabu agamba kalabirira mwana emirimu gyo muwarabu jimmenya naye ate n'omwana mmenya ndi wano ninga ali mbusibe sina kya kusalawo buli lwenjagala nengezaako n'okwetta omuwala yangamba yagezaako okwetta yanywa ku Rolex emirundi obemeka ninga tamujambula mbwansi Nagamba ne byonna byonna ebyo mbikoze ngamba at least kangende ba mwana wange alidde kanaye ate kinnuma nnyo kuba nina omwana wange ono at least yandize ka ne bwe nandifudde nga ntegedde nti yakoze eki ne sina kyakusalawo sinza kudduka kuba sinza kudduka na mwana mulimu lw'enyigirizibwa nga ndi namulwadde nga sikyasobola kukola naye nga siyinza kusalawo gamba nti kantuule kuba nkimanya omwana wange yajja kusigala ng'ayagala ekyokulya ate basobola okumutulugunya mu ngeri ez'enjawulo so vidiyo eyo nagyetegereza nnyo era omuwala ne mwengejinga ne twogeramu ensonga ezo ne tulwanagana myaka ebiri naye ono si yasoose mu lockdown oli twafulumya listi eyabawala abaali
baina waliwo listi yaffe ya linkinga twali tujiweereza Ministry of Labour okulaba nti tuyambako ku nsonga ezo ez'abawala baali balina embuto nga n'abamu baazaalira ku maofiisi ng'egenze mu listi namba yes listi baali abantu nga anamu ba plus mwoto mwaka ivu mu ebiri nja bikulaga baana makumi ana yes nga bali mbuto jukira bwe baggalawo ebiti ebisawo by'ennyonyi kya exposing nnyo nti abantu bangi bagenda ebweru nga balina ki embuto jukira baggalawo bwe bati kati waba amaze okuggalawo yategeereddwa nti ali lubuto tayinza kudda yes naye nga atoledde gyali jukira baamala emyezi nga waggale kati mu mbeera eyo bangi abaazaalirayo bangi abaali baazifunira eyo nabo nga tebasobola kudda nga bawalabu ne bazaala bawalabu ng'omwana yazaala mukozi wa waka abo bangi yazaala mu bboosi bangi n'abagenda nazo obugenzi binomboka ngenda kulinga nyonyika kusibule kaka sema kusibuleko muhanyi na zemechebyo kankulabeko nze ngenda agasajja gawano gefumulide ku bana baffe bizibu babisanga bali bweru so betuzizanga bayina embuto bangi nibetuzizanga bayina abantu kati ikibuzo cyange kiri mu giti kikaluba kwenkana ki era cyangwa kwenkana cyo muntu oyo kumuziba okusigara yeye omuntu yenna bwazalira ku mawanga process embassy evunanyizibwa kukolera omwana we travel document adde wano omwana we no muzadde embeere ekaluba nnyo ng'omuntu ono azadde mu musajja omufumbo oba azadde mu mwana wa waka atanneetuuka ne bwaba mukozi wa waka bukozi nga yamuzaddemu omuntu ono adda n'omwana we bangi betuzizza nga yali yeegadanga na driver yali yeegadanga na mu Pakistan gwe baleeta kugira bimuli waka okulongoosa ebimuli naye ne badda wano kubanga ono y'amateeka tegalina nnyo ngeri gye gamukugiramu bamukwata ne bamudipooti nga kooti egumusalira bamuzza waabwe omukazi obo oli katugezeeta ashumo mpasi jukira omwana taba munnansi waabwe okitegeera naye yagenda kukola ne bakola ebyambyone kati bafuna omwana amateeka g'amawanga g'abawarabu tegaagala nnyo oba gavumenti eyagala nnyo okulabirira muntu atali munnansi waabwe era bannayuganda bangi abakomyewo wano n'abaana babapataani abaana babaseriranka abo be bakola nabo mu mayumba nga badda mu mizannyo ne bazaala omwana process n'ebeeramu kuba embuto bazisirikira omwana abeeraawo naye n'agezaako okugyamu olubuto ne lugaana n'abeeraawo balaba mwana kuzaala mwana munne mukitegeere bafuna access egenda malwaliro era bagenda malwaliro ati tebafuna access egenda malwaliro kikugamba ki oli bagenda tugenda nofunisa omuntu olubuto nga ali waka okutwala nga agenda akole simanyi bagita antenet bagitani ati neto tebabifuna layira yes mumbeera z'abakyala bano bonna nga bajja batunyonyola bangi balina n'abaana nga tagemwangako ebyaddala nga tagemwangako tulina gwe twalwanagana naye yali ali ku ofiisi emu ne tulwanagana nayo naye nga omwana tatwalibwangako mu ddwaliro kugemwa okuva lwe yazaalibwa omwana yali yamuzaalamu njaku ebifaananyi omwana yali yamuzaalamu mu baana bakozi b'ewaka era oli ne bamudipootinga ne bamuzzaayo noono n'abeera ku ofiisi kumpi myaka egi ng'ali awo kooti tennaluulinga paka embasolo yakola ku nsonga ze n'afuna travel document omwana we n'adda wano oba adda naddala nga tomuzadde mu mwana wa waka mwana wa mukamaawo oba mukamaawo webeera eyo ani afuna privileges zisobola okugamba nti olubuto olunumye mbadde mukozi wa waka basitudde bantuteko mu ddwaliro nzaalire eyo anti kati nkubuulire okuzaalira bazaalira mu malwaliro babatwalaye mu COVID bannayuganda bameka bali ku deportation center nga bali mbuto bwe batuuka okuzaala ne babatwala mu ddwaliro bakuteekayo eyo ne bakutwala mu ddwaliro naye ate bw'omalodda mu kkomera kyekyembye nnyo bw'omalodda mu kkomera bw'odda mu kkomera balina okukola ki okulaba nti bw'oba obadde n'ekibonerezo okimaliriza
abantu abanganda banga bali civilized okubeera nga basobola okumanya omuntu nti waba azaaliddwa alina okuwa privileges zino bamukole bwe bati omuntu ali lubuto mpozi nga bazisiriki besi baasiba nnyo ebintu nnyonyo naye nsuubira nti waliwo abantu abamu basobola okwogera amazaaga nti ndi lubuto naga mukama ati kati nkubuulira n'abo bennyini ababadde embuto abamu bakomyewo fine bangi abagenda n'embuto baganda baffe balagajjavu kuba buno bulagajjavu tetujja kubuteeka ku makampani gatwala abantu bwebyo obaba walabu ababa kozesa. Naye gwe nawe mwenyini okimanyi ogenda bweru kukola. Siganye muli bantu bakulu era abakkirizibwa okwegatta. Ne lwaki okwegatta tomanya nti bino ebikolwa bye nkoze bisobola okunfunisaamu obuzibu. Oba ne ntuuka ebweru nga ndi lubuto. Oba sinakindi okugenda n'ebirwadde ng'obifunye ku olwo lw'osiibula. Okitegeera? N'omanya eitha ngumiikirize oba mmale nkozesa enkola etambula esobola eyakizaala gumba. Kubanga kye ŋŋendako kya myaka ebiri. Otunuulira ebirooto by'abantu bifudde lwakugenda n'ambuto bweru. Otunuulira abantu bamaliriza kozi amuzadde mutamumanyi. Abakyala bambuto bazifunira ku makampani ava mu kyalo n'ajja wano e Kampala. Bwamba jao ni Kampala nadda kuwa boda. Yajja ku process ya genda bweru agenda nancha. Na hiyo wa boda jia ku company kwa agala sure na ye. Mwagala nyo chikozesa kasonso. No kulowooza nti oyina by'osiibula ennyo. Oyagala osiibule. Okimanyi nti ogenda myaka ebiri tolaba ku muntu yenna. So embeera eyo ng'otomanyi nti weteeka mu risiki nnene. Banja abafunirayo embuto banja abasinga bagenda nazo ono mwana gwe twogerako gwe nalabye gwogezako kuyamba mu kaseera agenda atya ye agenda alulina yagenda n'olubuto agamba yategeera nga lulina emyezi egi galaba takyagenda mu nsonga ze ng'omukyala n'agamba bakamaabe ndabika ndiki yayogera. Yes, yayogera ndi ndi lubuto. Ne bamutwala mu ddwaliro ne bamukeberanga mweru lyo muwalabu yamuga atojja kuddayo. Ewa. Uganda. Oyina soko kola. Kola ozaalo bere wano n'omwana wo. Mu mutima mulungi. Actually singa si mutima mubi bandi baddewo tumanya abawalabu abalina empisa embi ennyo. Ne actually nsiima mwako. Ndi omuntu ono wadde tebamusasula naye bulamu we bulina obw'omwana we. Kuba ye boss ya mugambi sende zona zigenda kuki? Mwana. Mwana wo. Tugenda kule kati okolerera mwana wano. Kati okolerera mwana. Kozo ina contract ya myaka emeka? Ebiri. Naye olina omwana wo alya. Tukitunuulire nnyo ayambala. Oshegera. Wadde nga tetunnabalirira. Sende zino ddala omuntu z'abadde akola zijja mu mwana oyo. Zijja mu mwana zirabirira omwana. Obwo mpa akasente kange ntemeka ak'omwana nange nsigazeeko. Kuba bw'otunuulira embeera yeeyo kuba si ye Uganda. Emitwalo 9 gye bafuna omwezi abakyala bano gyandibanga nnyingi mu Uganda. Yes, e Saudi n'amawanga amalala. Oliza agulamu sigala ewiiki. I know. Muwalabu nga yanywedde obulungi sigala ewiiki. Anywa musaala gwo. Ewiiki yanywa musaala. Buli lw'omulaba bw'ati. Nakwata fege n'agira ati. Nakasuka wali. Ali ku musaala mulamu. Bwamunywera ewiiki oba ennaku ezi. Ali ku musaala gwo gwakusasula omwezi. Okitegeere? So, sinnatunuulira nnyo kubalirira kuba mukyala ono nja kwagala okwogera naye agenda kuddizibweka. Njagala okwebaza nnyo ababadde bamusabira. N'ababadde ba keeping on nga banzijukiza ensonga eyo. N'abo bonna abakitaddemu omukono okulaba nti omukyala oyo akola ki? Akomezebwawo. Akomawo nga bwe yagenda. Yadde ekikumi. Ekimweyongeddeko ye mwana ate yava naye Uganda. Okitegedde? Abantu bafiiriddwa ebirooto. Bafiiriddwa ebiruubirirwa. Ebyabatwala ebweru okukola. Olw'eddakiika emu. I know. Obadde weegadanga ebbanga ddene. Ki wano mu kusiibula tobyesonyiwa? Okitegeere? Abaana bano babeefuumuuliramu ayagala okukulagana ne bw'ogenda ebweru osigale ng'omulowoozaako. Osigale ng'olowooza ku ye yekka nti yasinga wa. Naye ng'ate akuleetera bizibu. Tokkiriza ku risikinga. Okitegeere? Kubanga n'ono agenda okubanga nti gw'osiibula gwe gw'olowooza nti osanyusa nnyo. Gwetuma ekitima kiri akulinako. Okitegeere? Abamu banyumirwa ne banyumirwa nannyo kuba akimanyi nti omuntu we tagenda kuddamu kumulabako.
So byonna abyenenyeza bino n'agamba waika neewummuzeeko kaleero asinga kuba ebirooto byo gwasubwa ebirooto byo teri muntu mulala gwe bw'ogamba nti ogenda ebweru nodda mu prosesi y'okulaga jjalira obulamu bwo. Kale mukutu gwa Uganda Byogere naje sinzira okubate ng'otulaba nina Peter ali ku kamera. Subscribe to Uganda Byogere, tuli naawe.